Chala! Aono tuba tuunzika akasira kona gachikatono nyo atemu nayenga tuchigala sawa ya Olugambo omusama in the house boleka nokuleka soko babuze kabantu bafe boss mbalamusiza mwebale nyo jomukola na dala abantu bano ngamba bebulaya mwemwe nabwe naba bano bagalanya naye kati waluwo bano abanyombe obutabatumira waluwo abachala bali Denmark sibama nyima nyaga e naye batusizo baka ngabaye nabe bayombera byategerekese kati waluwo omchala nalongo bayiga obera Texas Houston naye nkutumi dene Sharifa nakanwaji naye abera Texas ayo okay mwena na bali Dubai bali London mwena tuba la musa boleka ne kuleka Germany walo ababere katabana Middle East walo iseko awe kata Doha obe Dubai sema sina we nali mbisa ya jagala kumanya jo genda nange nkole ki nze sinza kuita Hamad Airport ne sanga bana Uganda bali kucheyo obo tawa nawo ononya hotel jo genda sulamu obo vao ncha naga ise yuli utya tyate gonda bila wanti anti ku tujitapse kugonde ko live streaming live streaming tubera wanu okiteke bambe bawe kucheyo nina dako wali kasimuke anti bavera na smartphone nakula bana nakola ko wali echeyo nayo omuzungu kamusanga ngali ku bino akajutuka bibyo munange kakati full figure bamubye milioni musanvu engalabe era yasibye ku polisi olunaku lweggulo anyula situtego yatebereza abadde ku mobile man omwana nga yeberere okwo naatambula nazo yabuze obuzi rema namakula naye yagudde mbintu a manager we kayemba yomusajja yasinga magezi walai atunda abazanyi bomupira wano yafuka musama abera South Africa Vietnam ewe batyo kakati olunaku lweggulo bayise bamawulire manyi babategeeza company ya Itel yafuse ambassador wayo asaininga miezi 11 ogosimu aka mwaka ngabera ashana na bamuwa kino bamuwa kiri dili yabadi ya sente meka bimanyi kati mwe wali obuzibu awo tebogera wo kolabe ka pika clip kano karema katono nnyo naye bya sente ngati biyogerwa munaye ndeba zeta ro mati mwali ogema ni mwele na fake macha this morning ya mani tibasa za utu kule fena and Chiba Subi Zanti, they won't be disappointed. Akutte kutama oyo kayemba asemba ku ddyo manager. Oyo manager we. Aludde naye. Ebitaga oyo. Mulimba manager nga bw'omutana awo ogendeddeyo. Ye manager wa Chris Evans, ye manager wa Rema, mchala juisi wa mango. Okay. Ngapu wola bie. Sente zote zikola chi. Tezitewa zogira. Bakuli kema na ibebaze kumungu, mtu itambula. Ibitagambi kakati mchala ambasada. Neba ino wa ambasada kwa kole yo, ewalala. Kakati, tude kutufuru figa. Bata aliku wa ambasada wa Airtel. Ibitagambi kakati. Oye njini atuteka mune sente wano. Chitufu. Kati kusalama road, wabadena akaduka. Mwavumira abantu full figure. Tojukira ka WhatsApp kali akatambula. Okay, customer yagala airtime wabiri na ngataina balance nayo kayogere bigambe biwave nye bigumu bizibu. Era omwalo ono ye on full figure mulumiriza. Yabye milioni masanvu n'ekitundu mobile money ye ku police awe katwe byabadde na kule gulonga bo biraba. Kali. Nnan tatoza gazaji. Awasajja bange binnekuba. Tatuza nge kwagala kwange munnaye bansi okusente kwange wentunya nja. Wandi badde omuva kutusa mandeka. Owange mbadena bino bitukolakola businesses nyingi. Mbadde nina katipeni bandikanga awaka mobile money. Nga mulimu omwana gwe natekangako ka 24 hours. By the way, kawade kasinza sente ku Salama Road. Naye nagenze okutwa okubaleta mbadde ndi mutuwa ngenze okumawo okubaleta nga sente ziri munengamba omwana sente ziri wanga kamisenga mwe ni musanvu n'ekitundu nga nembuza omwana sente ziri omwana nga ingambuza bozaagamba mbwate mbwate kiki namugamba no njayo ebitabo tubale ebitabo ondage fort gwe tulina ondage ne cash aliwo twagenza okuwala nga bizinensi emisinga miliyoni musanvu nemugamba bintu bwe yagenza okufuluma n'afuma ne layini zo ne layini n'agenda nazo n'azibba mayi layini zange mbadde nazifuna omwe mutyeri mwenyini
nga nakola kampu nagenda mu RA ne signinga ne nkola kampu nimanya gabana bange lake ne flower ne njamu lake flow communication ne nkola mobile money ne Airtel kati nimu wano ndi njagala gezako kuba line ya zibye nagenda nazo main point omwala wade bamuyitani omwala bamuyita bill bamuta birunji kuwa mujjawo na mujjawo babawe babawe na nene na babawe na mtu seko naye ngatamula yanga mitana bamufuna Awo awasembye ngalina bafande bakola statement. Omwalo yo birungi ebifananyi yabireesa ku police naye engeri gya chanonyi zibate police tenateka ko wanted. Bate tumutaddeko naye nga amanya geego. Birungi. Kati omukono guli tatu omanyi buli musajja gwakole songa naze gwe batu gwe babako ne bibatuseeko naye okitegedde bulungi no gwa bafunye ne batuuka kye batuseeko nga mwongerako wano tojukira edda nga nabyo ko bayimbi anti naye waliwo pastor asooka kakande yasooka eno kuddako kamiliyoni kuddako yagamba ku doctor walo ne MP walo ne guyazaala mu mwana kati wansi wano abataabaddeko bali babiri palaso kati wano akasembye wansi kamili nali waggulu eno kati eno gravity yasemba wansi bwacha asembye okutuuka naye kukukanya okw'ensonga ezo ezo kusiriza nedda kuba abagala bwagazi nyo yeta gaenti abasajja be kati yeso siza pastor waggulu kati naye ensonga ezo abirimu owa ibintu bizibu yagamba mboyo omukulu yamusabira nawo na yine bizibu sima ibingi ne batuuka kukukanya Ndoza bayina kiba mukoledde mulamu okusinzira kuye. Naye asusu tuli doli agenti awaye abo basajja bange balika. Ate ne kira twali playing ngano nga yee nyinyi anyonyola. Abantu basinga okwagala abana bali side yeno abami pe bali side. Neka kati list. Omukono udatero tuka wano. Kati bali katuka wano. Duli bali bakoma wano. Bintu bizifu figa. Neka to be fake out. Abantu obudde otwatu weddeke. Abakadongo kamwe naiseyo. Yeso. Bamita Grace ndagire nabitaka. Kati we wadde boogera ku bya kati kale kati so tulaga ebyabadde kuba obudde bujja kudda mutuyiteko just kadon kamu office Sseguya tumusanze bagga ye ne munne mwe mutano de bade chaina busibu na siri se beka siwoneka ebadde ente se wanzo oyi bigambo bya fubi so ko bivewa baba Yes. Sive mama ulire. Obaita kishoboka. Nangu sanze tuli mama ulire. Na ye ndoza. Embozi ni mtu sanze. Ambyo zogo valinde huko. Oyo gola. Abada iti doa no kumbozi ya. Kati wewe kole mwono gambo nyamu. Ete nanye. Oro mwala wange. Ya gendo kumsikira mkuyimba. Mama na hivyo mkaka vena vimpele. Wani alama. Nzenda gile Josephine, abasinga bampita senga na bitaka. Ate gogo balamide. Nzenze Jack Chizito. Okuyimba kwange. Ayumba komi. Ebintu byange mukuyimba, nalabye ngono, umala wange. No mwami, omwami. Omwami nga mukadde. Bwana wana ene tobala bako. Abakulu rudo trama. Gumwami anisa. Bankuze ngumbi. Sebo nze matiyali matata wa bayi. Ate sebo. Ne kula gira ye kirala sebo ya. Ani. Dem tete ku koloneli. Ku koloneli. Aha. Mu efu ga yana no. Koloneli mujukira mulimbora. Matiyali imanga roktamira. Mu efu ge badongo mu efu ge. Bansanyusiza abakulu abo seriously. Okay. Bakwa badene issues mu ofi somo. Tujazogere nja. Issues zibera buluwamu. Na iba na ifitu batadde basoni banyabo tongere kusima mwe bale baba yedala. Mungu abawe chimwagala sente zingire. Dora na malage gange. Omusama Josephat Sseguya. Akume atakumi na mpera.